Kale, wala wakafana akane mtrending akalala, aka wisdom kaye, nga siba omwana omuwala, engato, nga wala ga embeera gye balimu obamwe bekuba, benefana I'm sure, tewali yabirikinze, okujjako either kaye himself, oba omwana n'okuyabadde naye. Abangi, chibata pusenti kandibanga, kavandi mweke, kawalake. Oba mwite mchala we. Wisdom kaya yomuko wabasaji abali outspoken. Abali mkutrending na kusinuba critics. Bwomu ni mungu wabikuogera chino na chidi. Na kutede zembeira. Ya ye guli derinya. Omaka bidi ya bidi guna ya pevinga his way. Na fuko wama anyaputu nao. Ya guli hensongeze kusa kubi mfuzi bichi bichi. Mkulu wisdom kaya wali okubanga yeguzi wako. Akawala kano baka ita winning success. Nkalaba ku TV yo msombo omu TV bajita Fresh TV eri wale nabulagala akala kona ka winning success kwe kakolera kaina program je kakola ya bya gospel kwe kabera nikakwasaganya emirimu jako byandibanga ye muchara wa kaye kati aliwo kaye banga yamaze nga trending ya maulire teri yarala biko mukazi we era tubaddenga tetumumanyi sofa tubaddenga tetumanyi biddako obulamu bwa gaayono naye alabika nti atasa okubanga atwenigira mawulire ebintu bintu bino bitandika mpolampola ngabo biraba ngabolaba bya DJ Jacob Omutuze bwe byatandika mpolampola yene lero linasasira onakola ku KFM naye baali bayagalana dda nze bakyali banga bakola nabo baali bangamba dda nti lavu gyeri era shows ezimu Jacob yazikolanga aleze dore nasasira abagali lero ndi mbimanyi tibanga byaffe bino njenze agenda kukulaba obeere nga oliko bibyoza nokukola program ngaoli bwerere okola bwofumite okola kati nono DJ Jacob yakolanga mu studio nga nasaasira ali wali bwagira bwamulirako bwagira wadda kumpe bwakola ebibye oba okitegeera so ekyo kiri awo na wisdom kaye oyo muvandimwe yewe alabika gwalina era abantu badde so excited nnyo okulaba kawala kano ka win success akakola ku TV ya Fresh TV Waka chaliko. Nenga chemba nyo kakula. Ikaina proko jika tuka nyao mpona mpona ya gospel. Kale biyebio sebo tukuagaliza buwangazi. Tukuagaliza buwanguzi. Mu relationship ya jivata nisee mpia. Osanga tulabiko nebubaga nekumikoro nebisigende. Nga wamimanyi. Kale. Nze wa sio manu. Mwebele nyoko wanga mtugubele. Tukula lifestyle. Nga wadijo. Mwebele bulunji mwela.